So wetulowoorezza nti tulabuse nambe enene esiriwadde busiruwazi. Wetulowoorezza nti tugaggawadde nambe enene esiriwadde busiruwazi. Mu bagagga mwe muli ebisiyaga, mu basoma mwe muli ebisiyaga, mu bantu abalabikanga abavuddeyo abaweebwa ekitiibwa mwe muli obwonoonefu. Mulimu buli katemba na buli kazambi. Naye ate abantu abo baweebwa entebe ez'okumwanja mu ddiini nga bwe baweebwa n'ebitiibwa ewalala wonna. We twogerera pulezidenti wa Amerika ne gavumenti ye, ate nga yeringa gavumenti y'ensi yonna, mpola mpola yagenda yeeputiwo okukakkananga yeefuga ensi. Amerika ye polisi y'ensi yonna tennavaako, wadde bakirwanira. Zintalo z'owulira China, Russia, Amerika bonna tebateredde. Entalo ne tutumuzaalyo biri buli wantu, naye nga buli omu ayagala abeerenga naye ensi bw'ayogera ewulira. Balwanira obuyinza, naye ogenda okuwulira nga bo badolooza nti batuyamba, nga bagamba bwe munaaba muganya okulya ebisiyaga tebagenda kubayamba. N'ogandi kivudde wa? Nti mu nsi ekulaakulanya esinga obunene n'obukulu n'obugagga mu nsi yonna mwe muvudde ekigambo ekyo? Muyise teeka nga Uganda bwe yayise teeka tiwali bisiyaga. Gavumenti z'olowooza nti zitegeera zitegerekeka amawanga gye wandyagadde osindika omwana w'asome, naawe gy'oyayanira ofuna visa ogende, ogenda okulira nga batandise okwewera, nga babagenda okussaawo ebibonerezo ebikakali, era babagenda okutuma zi visa, era babagenda okutuma obuyambi. Kugamba n'oga nti kyoki? Oba okyali ku ezo zi gavumenti ezaaguma, n'oga nti kanywerere ku ddiini, kanywerere ku ddiini. Ogenda okulira nga eddiini ya Anglikani gyesibuka, nga ekisiyaga baakikkiriza, era nga baagambye nti ab'ebisiyaga babagatte era babawe n'emikisa. Anglican Church ekyo yakikola. Twebaza Mukama nti Anglican Church ye Uganda ate yakyekutulako n'ekivumirira nnyo, ne babagamba temunnaba kufuna magezi. Kale Abangirikani be Uganda kababeere basiru naye tebajja kwegatta ku Bungereza. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi mu linnya erya Yesu. Tuba tukyali kugwa kikere kuwala mpanju munya, ate n'ebikere nabyo ne bigoba, ne papa naye n'alangirira mu biseera by'ebimu bye tulimu. Papa naye n'alangirira ekereziya w'omukama awa omukisa abantu bonna abanajjanga nga bali babisiyaga nga baagala bagatta oba mu bufumbo obuki. Kubanga esakalamentu ly'amatirimunyo libadde limanyiddwa lya bufumbo butukuvu lya mwami na mukyala. Kaakati buno papa simanyi oba yabuwadde linnya ki, nabwo butukuvu oba baba webuyu mukisa, then obufumbo erinnya banaalifuna oluvannyuma. Ebyo byonna nga bikyali awo, entalo ne zifuuka entalo. Ogenda okuwulira nti ekitabangawo mu nsi yonna nakyo kibaddewo. Isirayiri ne bagirumba, ne bagitaka abantu 12345678910. Mu lunaku lumu abantu 14 mu lunaku lumu Isirayiri nkesi nnyo bagituukako batya. Tugisabira era tumanye ejja kuwangula, naye tuyina okutula ne tubuuza nti bwe babanga Isirayiri bagituukako. Ate nga si ye yoka, Amerika ejjukira buli Septemba nga 11 baagikuba ekizimbe ekyali kisinga okutuulwamu abantu abangi ab'ebyobusuubuzi, World Trade Center, ne bagikuba ku ttaka. Amerika superpower, bayinawo baagikwata. Amakulu g'ebyo byonna
ntinabuli akremi nganti ayinobu yinza obali na intelligence obali na sente obali na bichi waliwo kyata soboda katonda sigala ye katonda